Neggwanga Uganda okubanga eggwanga kiriira kirire bulungi nabo nabakiikirira bwetyo twagala okwaniriza omukyala Hajjati Kushona Designs Namirembe Road. Omukyala yasalawo n'agamba abagole mubankwasi mu Uganda banaye totangatanga na mugole mukyaleka abagole ebikoyi bikutuke watajjeeke oja photos. Yes, but yes. Tuli very fine. Oh, onyumidde. Ah, tutonsa wetebe tukoze tweyanza nnyo. Hajjati abantu basiima. Tetwere ebbali munaye mu bantu ebagamba banaye tunaatwalako bulungi. Abantu buli ava yayambala bulungi. Abantu banyirira ku mikolo egy'enjawulo. Banaye tusiima nange olaba onkozeeko. Sinakutera bwe nti munnaye Hajjati si mwangu wakukolako naye neebaza okuba nti onkozeeko n'ennyuma. N'omutima omugabi gw'alina. Hajjati atuwa ku ssente bannange. Ekintu ekyo mukikubira mu bugalo. Hajjati atuwa ssente atuwa engoye layisi ate olumunzi ampa zaabwereere. Kwata ku ekyo naye andetedde ebyokulya ate nga tumaze okulya. Naye nangamba bwana nsooka kwebira naye bulijjo nkwagala naye ngamba Hajjati banaye njagala otya bannange. Nangamba nzaala baana bawanvu naye nga nange ndi bw'oba gwanzaala naye nangamba Hajjati tugenda ku gyendi. Anti oba yakuzaala. Bwekiri oba olunya wotwalira azaala bawanvu. Hajjati tweyanze nnyo tweyanzege webale kutwagala na kutulera. Munnange ani yandituwadde ekifo Todyanga okwo. Mukama akutuwangaalize. Hajjati wange wiike ejja Hajjati Hajjati Hajjati. Anange onye omumwa guno gumbeera bubi. Ate genda okiwawo. Kikubewo. Kikubewo. Kankireke. Kankireke. Kankireke kankireke. Oh, bannange mujje twekubye akansokewo. Mbadde nsaba taata omanyi kati tukulabanga president. President. Yafa mu mpale so nembebe eyo nga gwe bafuse mu mpale kuba baaseka buli challenge yakolebwa naye oyo yamalayo just fuka mu mpale. Ate osonga ku nze zirafuka mu mpale lwaki omubona? Omu Zack tukuyozayoza olw'obuwanguzi bw'otuuseeko taata. Yeffe munnange bw'obadde oyirawo omubiri ebbanga lyonna. You've been good lying down the body. Ani Lying the body. Ani MC? Fembi. Ate watandise mukono leka oli amaliriza. Zaaka nkwatako mu ngalo kubanga engalo zange sinangu zakulaba. Zaaka you are very fantabulous. Yeah. Alaba nze bakategedde. Subtitles. Subtitle kali eri tomwateekako. Jakuba Luwini mwana za bulaka nnyo tulaba. Nze ndaba. So tuyanza twajogera kija tuna abantu babo babuuze. Obwedda bakulindiridde. Bakulindiridde baaliwa yangudde. Ani yawangudde? Ye bannange kirabo ki ekyo? Anekaanekanye mu Kushona Designs. Bakoze gano. Ajja yogere naye. Sinakyenyogere naye. Badde nsaba obuwanguzi bwaffe aveeyo ayimirire wano bayinza okugamba twasetinze twalese damage. Bayinza okugamba twasetinze ekintu kyaffe balabe omuhanka bw'ayimiridde. Omuhanka. Ate babadde bamulabira mu bigundi namabezi yabatu. Okitegedde? Hajjati tweyanza tweyanzeege Zaaka Zepto. Ate kati Shamim ng'ejja agenda oyimirira kati oyimirira wano wansi. Okirabye nti tufansalira ate mukwano era naawe sijja mutuuka. Zaaka ne bwayimira byebimu. Era okuva olwaleero mbutufunira akatebe. Ku kirabo ngatteko ekirabo ngenda muwa mwannyina nga alemereddwa amalya alina abaana basatu. Nyamba omutwalo. Nange njagala kuwa kirabo. Mumuleke omwana ayogere Nina ettaka ngenda kuwa ettaka n'eriggulu. Transport yekambula ttaka. So Zaaka yogera ngeri abantu. Okusookera ddala ngenda kwebaza nnyo abakitonsa. Neyanziza nnyo neyanzega Mungalo. Akesuso neebaza omukyala Zubeida ono. Omukyala ono simanyi nakumanya naye mpulira nga ndi musanyufu omusiima. Tumukuwadde. Tumukuwadde. Mwagala omuwanguzi agende n'olubale. Nja kutema oluyi. Neebaza nnyo Hajjati Kushona olw'omukisa gwampadde okunyambaza n'okubeerako wano. Olowooza nayambaza gwe wekka. Ffenna. Ffenna. Zino si zaffe. Bagimpadde. Ngamba si zaffe twazze nazo zawano. Nebaza abalonzi bonna abastreaminga live ku YouTube ne bastreaminga live ku Facebook, mbebaza mbebaliza ddala era nsiima nnyo kubanga kyemmanyi sinza asoose ku TikTok nakamalako emyezi ebiri gyokka wanje, naye nebaza nnyo nnyo kubanga emyezi ebiri only 2 months. Yes, 2 months. Katonda muzzukulu wa Israeli Museveni yatugajamu mwetandikidde okubanga banjagadde bampagidde abasharinze links bonna abasharinze ku Facebook, ku YouTube, mu groups ez'enjawulo mwenna mbebaza nga siina wenkoma. Mwebale nnyo, mwebale ddala ate ak'ensusso mwebaze mwebaze buli nebaza omukyala Tichani Namubiru asinziira Saudi Arabia. Omukyala oyo omukyala oyo akoze omulimu gw'amaanyi nnyo okusharinga, okumpa courage ebigambo bingi bingi kubanga nzannya nga Zubeda, Zubeda mukazi, ndi musajja, bagamba abatyobola be bangi bingi bingi n'owulya nga oweddemu amaanyi ag'olumu nga amaanyi toyina, naye waliwo abagamba nti gwe sigala ng'okoshinga we basookera okundaba nalina enviiri, naye waliwo bad energy yajja nambawo nangamba salako enviiri nempulira nga distressed nengamba bankiveemu. Naye ate eyo wiiki eri gye nali ngenda okukivaamu lwe nayingira mu mpaka nagenda okulaba nga positingiddwa nga links nzifunye ate nesigala nga nkola bingi bingi nga ndi bize ku mulimu naye nga atleast nkeera ku makya nga sinagenda nensulayo kyali. Kati byokola bira bigamba abantu bano bagenda basobola okuwagira kubanga biba birungi nnyo. Byenkola okusingira ddala nkola ndi imitator, okusingira ddala nziramu imitator copycat wa Zubeda okusingira ddala era abasinga bampita Zubeda Kichupuli. Nze Zubeda Kichupuli era nga ku TikTok wange abayagala okundabako ndi Z Lasowa, Z Lasowa tolekawo bbanga byonna, ku Facebook Zack Lasowa, Instagram Zack Lasowa, ne ku Twitter Zack Lasowa. Naye kubadde ng'oli muwanguzi basaba munfollowinge mweyongere okusharinga bw'obeera ku TikTok ng'otambula n'osangayo sound ennungi eya Zubeda. Njagala nnyo sound za Zubeda ng'ayomba, ez'okuyomba nsaagala nnyo wetaagingako obutaagizi wa Zack Lasowa kuyomba nkusobola abalala babayita hang n'owulira enkoko nekuyombesa Lusaniya abayisewo n'omulimu gwo omulala nagwo bakuwagirireyo. Omulimu gwange omulala ndi musician, nkola music. Tugenda kuwagira nkola music, nsobola okuyimba lwakuba nti kale mu studio sinnagenda naye nga nnyina ennyimba nsobola mbayimbiremu. Jamani, oyimba kusayiro ki? Wewe byetaki nga twetegeka. Nyimba ina story demandaga. Yimba. Bagamba atundayolesa amazawo mangu. Kati kuba oyinza n'ofuna manager nga aliyo. Oyinza n'okuba nga nsi manager wo. Naye nga tumanyi bulijjo. All right, very problem. Here we go. I wanna give all my love to you, so please do the same to me. Hey! I wanna party you time to me. I wanna act like Sinana Putin. I don't wanna sit in me when your love is too much. I'm the one that kills to me. Do what you wanna do, that's in Latin. I don't wanna sit facing me. Just want to me now. The boy that and this matinee. Come to call anyone, mummy, love harmony. Yes. I don't wanna. Nabwekityo ne tugamba omuntu anasinga okukola TikTok challenge tugenda kukola ki? Muwona abagambe yabasisa wano namuvuganya mu ngoye mwaseka omwana Zack Lasowa abamanyi erinnya lyalina lya luzungu litubonyabonya bwekyo tugenda kumuyita jasooka ababuuzeeko essanyu alina lingi nnyo oluvannyuma tuyite omukulu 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 Hajati essaawa yonna essaawa yonna essaawa yonna amukwase ki ekirabo kyaffe kye twategese. I feel it, I also feel the tears. I know. Zack tukwanye bannange abantu abazannya kisonsa mulekere omwana atuuka wano kubanga muli mu lugambo Marvin okola nnyo olugambo.